kitegeeza nti era obuvunaanyizibwa bonna busigala eri poliisi okutukuuma n'ebintu byaffe. Naye edduuka lya mutuuze munaffe lyonna balibbye balimazeewo, tasigazzaamu kantu. Simanyi kubanga gavumenti yayina enteekateeka egamba nti eriirira abantu abaafiirwa. Kyemanyi nti buno nabo bubeera buvunaanyizibwa bwabwe okukuuma ebintu byaffe. Bino bijjidde mu kiseera nga wakayita olunaku lumu lwokka nga mu kabuga ke kamwaka ebutenga abazigu batutte mu pikipiki Bajaj Boxer ey'omuvubuka Noordin Kabigi era ne bamenya n'amaduuka abiri nga kati abatuuze basabye waakiri kafyu aveewo mu bwangu beekuumira ebintu byabwe. Omukiise wa Butenga Town Council ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Bukomansimbi atuuseko mu kitundu ababbi webeekoledde ekigenyi n'ategeeza nti mu kutuuka olwaleero lugenzo kutuuka leero nga abaayise dda n'omudumizi wa poliisi ne RDC mu kitundu ekyo naye nga balemeddwa okugonjoola ensonga eziruma abantu naddala ey'okunyweza ebyokwerinda. Abamu ku bakiise ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Butambala beekokodde engeri omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti y'e Butambala gy'atambuzaamu emirimu bagambye nti erimu ekiwunjukira. Omusasi waffe Patrick Serugo katuwa ebisingawo. Patrick Serugo tunamufunedda. Omwami wa Kabaka w'essaza Buddu Pookino Jude Muleke yeeyanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'okubakkiriza okuweereza Obwakabaka. Omusasi waffe Edward Tomusange Kayinja katuwa ebisingawo. Pookino Jude Muleke asinzidde mu lukiiko lw'akakiiko akafuzi ak'essaza ly'e Buddu olumalako omwaka n'agamba nti mu buweereza ye ne banne bwe balimu mu ssaza ly'e Buddu basobodde okusitula ekifaananyi ky'essaza ly'e Buddu ne yeeyanza nnyo maaso mooji olw'okubalengera n'abawa okukulembera essaza lino. Pookino yeebazizza nnyo bannamawulire baagambye nti bayambye nnyo essaza ly'e Buddu mu buweereza buno obw'essaza. Pookino ayogedde ku nkolagana y'essaza gye lyatandikawo n'ebitongole ebinene omuli eky'amasannyalaze ekya UMEME, ekitongole ekya UN Women, essaza lyagambye nti likwataganye nakyo okulwanyisa obutabanguko mu maka, ekitongole ekya Cross Cultural Foundation of Uganda okubayambako okukuuma ebintu ebikaddiye nga okutandikawo ekkaddiyizo museum ey'essaza n'ebirala. Pookino era yeebazizza mmeeya wa Masaka City omukyala Florence Namayanja n'obukulembeze bw'ekibuga Masaka bwonna olw'okukola oluguudo olugenda ku ssaza, kyokka n'asaba nti kakola asiwe kaakoma kongerweyo katuukire ddala ku mbuga y'essaza mu luggya lwa Pookino olwo lwe bajja okuwulira nga ddala ekibuga Masaka kibuga kya Ssaabasajja. Oluvannyuma wazzewo okufuna ebivudde mu kwogera kwa Pookino okwanjulira olukiiko ebitongole nga bwe bizze bikola mu myaka ebiri nga bali mu buweereza wamu n'okwasa ebirabo ebitongole bisukkulumye ku binnaabyo mu buweereza ng'ekitongole ekya bulungi bwa nsi eky'okulemberwa omukungu Kaggwa Badru kye kinywedde mu byonna akendo kiddiriddwa eky'ebyenjigiriza ekikulemberwa omukungu Ntula Steven, eky'ebyensimbi ekikulemberwa Haji Ali Matovu ng'ate ekyamawulire ekikulemberwa omukungu Muhammad Musa Matovu Kigongo ekikutte ekifo ekyokuna mu bitongole by'essaza byonna ebiwerera ddala 18. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Abamu ku bakiise ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Butambala beekokodde engeri omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti y'e Butambala gy'atambuzaamu emirimu balumiriza nti ejjudde ekiwunjukira. Patrick Serugo. Omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti y'e Butambala bakiise gwe bali mu kwekokkola ye Kangave Uma Omurushid ono abakiise bamulumiriza nti tagoberera amateeka akola by'ayagala tekigenda okusuula disitulikiti mu mitawaana. Abakiise nga bakulembeddwamu wa Town Council y'ekibibi ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Butambala Farida Nakiboneka balumiriza mukubiriza w'olukiiko Kangave nti yateeka omukono ku biwandiiko olukiiko lwa disitulikiti bye lwagaana okuyisa ng'ebiwandiiko ebyo byalimu eky'okuyisa obukadde bwa shillings 5,000 ezaali ez'okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19. Abakansalazi kwolwo baagaana okuyisa ssente ezo nga bagamba nti baali baagala basooke beetegeeza engeri gye zaali zigenda okutemebwatemebwa kyokka ye sipiika ssente ezo n'aziyisa ku lwenge ng'omuntu. Ekyala bakansalazi banenya Kangave Umao okugoba ebiteeso ebyabadde biteereddwa ku lukangaga mu lukiiko lwa disitulikiti tinga tabawadde ensonga zimatiza tigattako n'ekyokubayitanga mu kiiko ez'ekimpatira nga tabawadde budde n'ensonga endala ey'okugoba abakiise mu lukiiko lwa disitulikiti
mungeri yemenya amateeka katenga tawabulwa kubanja ngeri yakolebwa mu emirimu toyinza goba kansala mu kanso okumala entula satu nga ne luzo procedure zitutwala za Uganda yonna zigamba at least bobogo byo omuntu mugobe kuntula mentula bbiri naye nga waliwo n'ensonga ekirala toyinza gamba nti speaker tuchaina kintu kyetwetegereza ekigenda okuleeta obuzimu nti speaker wasayininga minutes ezitayisibwa kanso kululwo speaker signinga minutes si kanso zemaze okulizolovinga kyokka speaker kangave uma omukwewozaako agambye nti ssente ze bamulumiriza okuyisa abakakiiko ka disitulikiti akafuzi be baziyisa olw'okuba mu kiseera ekyo olukiiko lwa disitulikiti olw'aba kansalaz terwaliwo ate ekyokugoba ebiteeso agambye nti kyavudde ku muwandiisi w'olukiiko lwa disitulikiti obutafulumya kopi z'ebiteeso ezimala tinekirala bakansalaz abalalika bukyali ng'enkiiko za disitulikiti zigenda okutuula nayita kanso ekisinga bbiri ezaasooka emabega nempita kanso nempita kanso era nesettinga ne committees kanso yali ina okutuula ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'ekkumi n'ebiri kanso ne bajongerayo batekinico baalina auditing ba audita baalize okubeera nti ba auditinga ebintu bya disitulikiti ne basaba kanso tujongereyo okukola tukkaliziganya nabo ennaku z'omwezi kkumi na ttaano okuva ng'ennaku z'omwezi mukaaga bakansala baali bategeezeddwa nti bagenda kubeera ne kanso ennaku nga kkumi na ttaano kati clerk to council ye yakolamu dasi ka small blanda n'atabategeeza naye nga baali bategeezeddwa lwa CBS nze Patrick Serugo. Abavubuka ba Rotaract Club yeruka ya mu district ye Kalungu bibaweddeko bwe basanze ng'abawala bangi ku mwalo gwe bulingo mugombola yebukulula abandi badde mu ssomero nga bali embuto ate abalala baazala dda abaana bannaabwe. Bana ababadde bagenze okudduukirira abatuuze ku mwalo gwe bulingo mugombola yebukulula beetaaga okubeerwa naye ebintu bikozesebwa mulamu bwa bulijjo bwe bayamba okuyita mu nnaku enkulu bagambye nti ekisinza okubamenya emitima be baana bano okwewera nti tebagenda kuddayo ku masomero. Akulira ebya projekiti mu Rotaract Club yeruka yandawula Ronald Rigani asabye abakulembeze n'abazadde batuuze abaana bano babuulirire basobole okuddayo ku masomero. Twasazeewo okulonda ekyalo bulingo tugende tutole katono ke tulina tubaddize naye tetusanze ebulingo abantu batwaniriza tebali bulungi naye bakkiriza katono ke tubawadde n'essanyu lingi era ne batwebaza nnyo era ne tusaba ne gavumenti yaffe ennungi eyanguyeeko prosesi y'okugula amasomero kyetusanze eno abawala abato abamu babatikka erya mugema abaana abalala ebyokusoma betubuuzaho ku byokusoma bagamba abamu tebaddayo so tujja kwetaagamuko sensitization ne mobilization ne counseling ey'enjawulo abaana bano okusulaba nga basobola okukola ki kudda mu masomero. Ronald Reagan ndawula ategeezezza nti nga bayita mu projekiti gye batumye eyamba ekyalo sizoni esooka bawadde abantu ebintu okuli omuli abakadde abaana n'abalala baweereddwa ebintu omuli sukaali sabbuuni omuceere obunga engoye engatto n'ebyokwebikka obutimba bw'ensiri n'ebirala. Mu kugaba ebintu bino abavubuka ba Rotaract Club eno nga bakulembeddwamu pulezidenti waabwe Nalubega Judith bannamukadde bulingo bategeezezza nti basanga okusomozebwa kw'amaanyi olw'embeera embi gye bayitamu awatali ayamba naye baza Rotaract Club yerukayo olw'okuba n'omutima omugabi. Nze eneriko tiriva munda nze nsiimye nnyo nsiimidde ddala era n'olulala mukolanga pe mutyo nga mujje mutulabe munnange kwegamba nze abange bali wala naye nga kitange n'ennyabo baafa nako kwegamba yetufunzafunza naye naffe twali bantu nga tuli basajja bakulu nga tuli najja wano nga nali muvubi. Erinnya lyange nze Justina Nakalema emyaka 85 ekintu ekisingira ddala okunsoomooza n'ensulira ddala obubi nnyumba egenda kunkuba n'ekyokulya ng'ekyo ekyokulya mubamu lwekimbula ettulino lye bampadde nnyabonnyabo neeyanziza nnyo ssebo weebale nnyo ssebo weebalire ddala
abatuuza abalala e Bulingo nga bakulembeddwa mu ssentebe w'ekyalo kino Ssempala Kasimo beebaziza abavubuka abo olw'okujuna ekyalo. Amannya nze kintu semiyoni mbeera wano Bulingo wezaalibwa era nsiimye nnyo leetala okujja ne tukyalirako naffe ab'e Bulingo. Gavumenti yaffe etuggulewo etuggulire omwalo omugwalo gwaffe gwafa gwaggala tetusobola abavubi baddukira ku myalo mirala amazzi tetulina mazzi. Nze Ssempala Kasimo chairman ow'e Bulingo njagala okufala omukisa guno okwebaza abavubuka bannalotale olw'okudduukirira abatuuze bange abali mu mbeera ey'obwetaavu abafunye ebyokwambala abafunye engatto abafunye ekyokulya mbeebaza nnyo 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 nnyini ddala kisanyu lye mpulidde. Abakadde n'abaliko obulemu abasukka mu 7 baweereddwa ebirabo bya Ssekukkulu mu ggombolola ya Mumyuka wa Kiso n'omulangira abavubuka okufaayo ennyo okkolerera obukadde bwabwe baleme okutawaana nnyo nga bakaddiye. Okusaba kuno okkoleddwa ssentebe w'eggombolola eno Engineer Felix Mwaje Ssemujju bw'abadde ku mukolo ogw'okugabira abakadde ebirabo bya Ssekukkulu ku kitebe ky'eggombolola n'alaga okusoomoozebwa okunene kwe balimu olw'ekirwadde kya COVID-19 ekizzeemu okweriisa enkuuli kwe kusalawo bayambe abakadde abateesobola. Njagala okukubiriza abantu abalinawo kye balina Katonda bawadde ku bintu batunuulire nnyo bannaffe abo ngaffe tusobodde okubatunuulira gavumenti esobodde okutunuulira abakadde abo ng'eyita mu ggombolola n'abantu abalinawo okulaga okuzza eri society fenna lyekuba lye tukutte fenna tuli ba potential candidates ab'obukadde sikiriba kya ttaka mbo atali kyambala bwetugamba nti n'obukadde mpawo atali butuuka okugyako nga mukama akunyudde bunyuzi nga lunatuuka naye yali akaddiiza ako era asuubira okaddiwa tunuulira bakadde baffe abo era tubayambe mu bukadde bwabwe tuleme balumya kubanga gwe addako. Abamu ku bakadde abafunye ku bintu bino beebaziza bakulembeze mu ggombolola eno olw'okubalowoozaako ne basaba gavumenti erekeraawo okubasosola ku nsimbi z'egabira abakadde buli mwezi. Saiba segamwenge ndiwekireka wali nazaaliba anamu mukaaga nzikulanga ensimye tebebale nnyo bebamwebalire ddala siina kyentumye okujjako ataddizaliiwo yatafunye naye kubanga mpulidde bagamba nti baagaba akasente ate akasente nze sibakampa bijjako akasente ako era nakati mbadde ngamba nti kasente kebagenda otuwaayo naffe tubeere bulungi ng'abalala be bali naye tulabidde awo si kibi kasatu mufunye bino batwongezeeko kabadde katono nsonga abamu batambudde engendo mpanvu okujja ku ggombolola wano kubasi we tubeera naye ate babadde basigaddeyo tebafunye ate nga babadde tebasobola kutuuka ate wali naye nga bannaffe bangi kuba nabo bali bubi basigaddeyo abamu tebasobola kutambula bakadde naye nga ku lisiti babaddeko tebabawadde. Okusinziira ku avunaanyizibwa ku kikula ky'abantu era omusituzi w'embeera z'abantu n'emirimu Joel Lukwago ggombolola eno erina emiruka 7 naye basobodde okugabirako emiruka 3 gyokka okuli Nakabugo, Bukasa ne Buloba era babawadde ebintu omuli sabbuuni, omunnyo, sukaali n'ebibiriiti, bulangiti n'omuceere. Bannaffe agessaawo eno bwe gatyo bigagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja tunaddiŋŋana edda.